People Power, and the children are in school, Return of Kenya School, and so on. We've tried the little that we can for Yasin Kauma, but the burden is always huge. The burden is always huge, and that's why we are not requesting. Government is actually duty bound to take care of these families. And so we are doing everything we can to make sure government is prepared. And one of them is this, to make sure we keep pressing them. Our lawyers are going to talk about the legal action, some of which we have taken. Lewis has also been involved in some of this. We'll throw more light. Some of it has happened, and we want to do a lot more. And like we're saying, we're doing locally and also internationally. So that's the question about taking care of the families of our fallen comrades. Mordecai talked about consultations vis-a-vis coronavirus, and same question came from Cliff. Derek asked about mobilizing the youth. I'll leave Honorable Zaki to respond to that. But generally, as People Power, we have been doing everything we can to see that we hold our consultations as provided for within the law. Police and the state have been doing everything possible to stop our attempts to go out there and hold consultations. And of course, now they have a very good excuse. They have a very good excuse, and we will not be surprised, by the way. If tomorrow we get a letter from the Electoral Commission, we get a letter from police, never mind, we have been writing letters to them, they have never responded. They never respond. We have made that case. We write letters, the plethora of letters that we have written, they have not responded. But tomorrow, don't be surprised when finally the Electoral Commission and or police write to us and say, oh yes, so we received your letters regarding consultations, but as you know, there is the coronavirus scare, so you cannot hold consultations, unfortunately. That will not be surprising. We have made the statement, and we are telling Ugandans to be on the lookout. We are telling Ugandans to be on high alert. The details are there, really. Avoid shaking hands, avoid hugging, and so on. When there are going to be gatherings such as this one, I would like to think this is a gathering of sorts. Put in place every measure, and that's why we had the disinfectant at the entrance. I hope none of you dodged to disinfect. Make sure that gets to happen. So there is inevitable gatherings, such as this one, that we have got to communicate to the people out there, and then we, the leaders, are here, and folks from the media are here, and so you gather such that you communicate. So for the inevitable gatherings, please make sure that you do everything that must be done. Regarding our consultations, we're still holding consultations, even internally, because we want to be safe. We want Ugandans to be safe out there. The consultations are provided for within the law, without a doubt. But we're saying we want to be safe. We want to make sure Ugandans are safe. We don't want to put their lives at risk. So we'll be keeping you updated on how all of this gets to happen. I'll just finally hint on one issue, then I'll invite my comrades. Derek asked about the question of General Tumukunde. I'll hint on that. My colleagues will add. Since there's also been debate in Parliament and so on. Look, for starters, it's very absurd that anybody that comes out to challenge Mr. Museveni gets met with brutality. That has happened. And it has happened, previously with Dr. Kiza Besigye. It has happened with Honorable Kyagulanyi Ssentamu. It has happened with a plethora of other people that come out and say, we want to challenge Mr. Museveni. Because of the fear that Mr. Museveni has, anybody that comes out to challenge him, they are met with violence. And so, sadly, it's not surprising that General Tumukunde has been met with violence. He has been met with the kind of response that he has gotten from the state, because he has come out to say, while I was with Mr. Museveni previously, I now would like to challenge him. And he's been met with the reaction that he has gotten. It's not surprising, sadly, and I would like to think it's true. He has worked with Mr. Museveni for years, and he knows how the man operates. He knows how the man is hungry, power hungry. He knows how the man is jealous. And jealous regards his seat. That anybody who rises up and says, I would like to challenge you, they will be met with brutality. Be that as it may, as People Power, we keep hinging ourselves on rule of law. And our point is that every Ugandan
has got rights. We have laws, we have a constitution, and a plethora of other laws. They should be followed when dealing with any Ugandan. And so, if government says that General Tumukunde has cases to answer, produce the man before courts of law. The arbitrary way of dealing with people is problematic. Mr. Museveni says his government returned the rule of law to this country, but they keep abusing that. We have had our comrades who have been detained for weeks on end. Then City was detained, brutally arrested and detained in an unknown place, and we didn't know about him until we made a lot of noise and he was produced in court. But what does the law say? Hold somebody in a police cell for 48 hours, produce them in court. You don't have any evidence against them, release them. Same story with Bobian, and we made noise, exerted pressure, and eventually, after days, he was produced in court. And all these people have been tortured. And we're saying that's wrong to happen to any Ugandan. So if you think anybody has committed any offense, let the law be applied as should be. Produce them in court, charge them with whichever offense you would like to charge them with, and let the due process of the law take its course. That's our response on that. But of course, my colleague will add very quickly for the Ugandan news houses. Omukulu omu Katamba yavuze ensonga ya Power inalabisha family z'abannaffe be basse. Penga People Power tugamba nti akatono kazina mu liiso. Bw'oba tulina katini naye akatini ako tulina tugezaako okulaba nti tuduukirira family z'abannaffe bano gavumenti beze kuvumbula gavumenti bezetta. Era ngamunaffe wawagambye Flavia yo juzi akasente kitwali tukungaanyiza nga People Power abannaffe abaze batubeereramu nakatwalira famire ya Rita Nabukenya era abaana babazizaayo ku ssomero tukola ekisoboka kyonna. Naye katugamba nti gavumenti twagala ate yegyeeko obuvunaanyizibwa kubanga abatabannaffe bano abatayasindika Kauma abata Rita Nabukenya abata Danjeni tubamanyi gavumenti ya Mwami Museveni eyatabannaffe ng'ekozesa poliisi ng'ekozesa amagye. So tugamba nti gavumenti erina obuvunaanyizibwa okusookera ddala okukwata abo abaakola ekikolwa kino asimatuse kinoomu amateeka gabakoleko nga bwe kyetaagisa nga bwe kirina okubeera. Ate nga tugamba nti gavumenti erina okutwala obuvunaanyizibwa okuliyirira bannaffe bano. Balina amafamire ge baali balabirira, balina abaana be balina okutwala ku masomero, nga tugamba nti gavumenti twagala ate yeesulire kwannagamba obuvunaanyizibwa buno kubanga gavumenti yeyatta bannaffe bano ng'ekozesa poliisi ng'ekozesa amagye. So nga tugamba nti waawo tubabeereramu mu ngeri gye tusobola, naye nga tugamba nti gavumenti obuvunaanyizibwa buno erina okubwetikka ku nsonga eno. Mukulu Mordecai abuuzizza ku coronavirus negative wa NTV consultations zaffe okwebuza ku bannayuganda. Ffe nga People Power twavaayo ne tugamba twagala kwebuza ku bannayuganda nga tugondera amateeka nga bwe kigamba. Naye poliisi tuze tugiwandiikira mu bbaluwa egaddamu eze nga batukyankalanya ne baagala twebuze ku bannayuganda. Akakiiko k'ebyokulonda twakawandiikira mu bbaluwa agawera tebagaddamu. Naye kati bafunye bwekwaso era tekibeewuunyisa enkya akakiiko k'ebyokulonda ne poliisi baana abaali ne bagamba finally ebbaluwa zammwe twazifunye era okuddamu kwaffe kwe kuno nti anti mumanyi coronavirus kati weeri. So enteekateeka zammwe ez'okwebuza ku bannayuganda nzira mulindako. Buza abaana atera okikola. Bbaluwa tuze tuziwandiika tebaziddamu balinga abataziraba ate nga basitampinga received. Naye ndowooza enkya bagenda kufuddamu bagambe janti kati coronavirus kuba bafunye lwekwaso. Ffe nga People Power ng'era nga bwe tubagambye ku statement yaffe nti twagala bannayuganda tukole ekisoboka kyonna okulaba nga beewala akawuka kano aka coronavirus. Engalo muzinaabe bulungi ne sabbuuni, mukozese sanitizers abasobola ozifuna, mwola okukwata abantu mu ngalo, okwegwa mu kafuba n'ebintu ebirala mu buli ngeri. Nti enkuŋŋaana ezinaabawo kati nga lolooza endowooza lukuŋŋaana, tulina abakulembeze ba People Power, tulina bannamawulire, tuweeraawera era nga tulina kwerinda. Era temulaba twataddewo sanitizer wali nti okuyingira osooka kwesanitizinga mu buli ngeri era katusuubire temwegwe mu kafuba temwekwate mu ngalo nti olukuŋŋaana ngalo lubaddewo nga lwetaagisa era mukole ekisoboka kyonna. Ku kya consultations era nga bwe tubagambye nti twagala bannayuganda beewala akawuka kano ate nga naffe tetwagala kulaba nga tukola ebikolwa ebiyinza okutambuza akawuka kano. So tukyamulitalinda embeera nga bweri nga bwe tukwasaganya ne bannaffe abakugu mu nsonga eno tulabe tukwasaganya ensonga ya consultation. Okusembayo nja kwogerako akatono ku nsonga ya General Tumukunde bannange bagenda kwogerako. General Tumukunde
okusookera ddala kyanaku kyenyamiza nti mwami Museveni omuntu yenna avaayo n'agamba nti kati ngenda kuvugayo amuyisa bubi. Dr. Kizza Besigye bwe yavaayo emiggo naki bazze bamutulugunya, Honorable Kyagulanyi naye bwe yavaayo baali bamuse n'okumuta Arua n'okumutulugunya naki, General Tumukundi kati naye avuddeyo bamutandiseeko. Ekyewuunyisa akuba mwami Museveni bw'akola ebintu bye naye nga kyanaku, era ffe tumanyi nti ne General Tumukundi naye ekimwewuunyisa kubanga mwami Museveni amanyi enkola ze, aze ng'akola naye okumala emyaka egiwerera ddala. So engeri gyakwasaganyamu ebintu agimanyi, amanyi nti mwami Museveni alina ebbuba especially ku nsonga y'entebe ye. Naye ffe nga People Power tugamba nti amateeka galina okugonderwa mu buli ngeri, nti gavumenti bw'eba esuubira nti omuntu yenna aziza omusango gwonna, ensonga eyo gikwasaganye ng'amateeka bwe gagamba. Tulina bannaffe Bobi Wine, Dennis n'abalala babakwata ne batulugunya ne babasibireyo ne tumanyi gye bali okumala ennaku eziwerera ddala, naye twateekako akazito ne bamala ne babaleeta mu kkooti. Ffe tugamba nti omuntu yenna gavumenti bw'eba esuubira nti omuntu aziza omusango mutwale mu kkooti ng'amateeka bwe gagamba, so si ate kumenya mateeka ne mubakwata mu ngeri etali ntuufu ne mubasibireeyo, balooya baabwe tebasobola kugendayo, famiri zisobola kugendayo, ekyo kiba kikyamu ku muntu yenna. So tugamba nti omukulu ono gavumenti bwe bagamba nti alina emisango gyonna gye yaziiza, bamutwale mu mbuga z'amateeka, omusango gukolebwe ng'amateeka bwe gagamba. Kale nja kusooka mpite Honorable Zaake. Joe, maybe shortly before you call him Honorable Zaake. My question wasn't answered. It was in line that today the Prime Minister is meeting different political parties under IPO to try and solve the ongoing confrontations from police. I understand you're not a political party, it's People Power, but you have a very big following, and if I'm right, your consultations are the recent ones that have been blocked. So the fact that you're not there, what does this mean for you? Do you see by any chance having successful consultation since you have not been able to table your... Okay, great. I get the question. We have not been invited. As we have said, we have written several letters. We have observed the law as should be. We've written to police. We have written to the Electoral Commission. We have done everything. We've been to our backs over backwards to see that we have observed the law. They never respond to our letters. They never have. At some point, they said we must first have a sit down and talk. We went there and said, guys, you have said you want us to sit and talk. We are here. They said we shall get back to you. They have never gotten back to us. So we don't know about those arrangements. Yes, we are not a political party, but we are political players. We are a political entity and we are part of this process. That's why we wrote. So they've never gotten back to us. Maybe they will eventually. Let's wait and see. Ensonga eyo, fenga People Power twawandiikira poliisi n'akakiiko k'ebyokulonda tugende twebuze ku bannayuganda. Tuwandiisa amabaluwa agawererako ddala, poliisi tetuddangamu, akakiiko k'ebyokulonda tekatuddangamu. Waliwo enteekateeka gavumenti zegezaako okugonjera tuzimanyiiko. Waawo tetuli kibiina kya byabufuzi, naye tuli ba stakeholders, ensonga eno etukwatako nga People Power kubanga naffe twagala kwesimbawo. Tebannatuyita era ebigenda mu maaso tubimanyiiko, osanga banaatuyita kubanga bagamba nti tulina kusooka tutule tugenda ebigamba kati tuzze tutule kyogere. Bagamba tujja budget tuwandiika amabaluwa tebannagaddamu, so tumanyi tugenda maaso. So Honorable Zaake, something was asked about mobilizing the youth. What's vis-a-vis coronavirus? Please respond to that. I want to thank you, Comrade Wandera, for that question. Well, with the fear of the coronavirus coming to Uganda, as People Power and as the young people, we are taking up all the precautions so that we really avoid and prevent the coronavirus. But that doesn't stop us from moving all over the country so that we are able to come up with the different structures of the young people so that they can take up positions at a village level, parish level, sub-county level, up to the district level. These are youth things which I want to talk about within just a minute, which are going to happen on the 8th of April. And I want to urge all the young people to get there on their village areas so that they can nominate on the different positions. We have different positions which include the chairpersons, the vice chairpersons, the secretary positions. There are over 9 positions. Please take up these positions
so that we can get involved as young people. We become leaders of today, not leaders of tomorrow. So we can do this now or never. Also, I want to remind you about the update, the National Voters Register, that right now the Electoral Commission has put up the different registers at the parish levels where you can go and check your names, whether really your name was deleted by error or in a mistake. So please get there and you find out. It has been happening from 11th of this month and it's going to end on 28th. So we are left with 3 days. Please get there and you check your name, whether it was deleted in error. And I want to say this in Uganda so that the people out there can understand also for the interest of the different medias we have here. Nti olw'okuba waliwo okutya kw'ekirwadde ekya coronavirus era ng'abavubuka mu power tugenda mu maaso nga tukubiriza abavubuka bannaffe okulaba nga basobola okulaba nga batekinga up the precautions ez'enjawulo Ministry ya Health ezevuddeyo ne organizations ez'enjawulo mu nsi yonna yonna zezituleetedde okulaba nga tusobola okuba nga tunaaba mu ngalo nga tukola n'ebintu eby'enjawulo okulaba nga twewala obulwadde obwo obwa coronavirus. Naye era ekyo nga muganda wange bwabuuziza ekibuuzo Wandera nti ffe ekyo kiba kituteekawo ng'abavubuka okulaba kuba tuba tutambula mu disitulikiti ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo tukozesa omukisa guno okubategeeza nti ffe tetugenda kubanga tulekeraawo, tugenda kubanga tugenda mu maaso kubanga Electoral Commission tugenda kuvayo kugamba nti kati ekyo kikome. Tugenda mu maaso okulaba nga tugenda mu maaso nga tufuna abavubuka ku bitundu eby'enjawulo mu byalo eby'enjawulo era tukyatambula eggwanga lyonna lyonna mu mbeera ffe gye tuyita freestyle gyetukoleramu. Tetujja kubanga twebuuza nti simanyi ate twebuuze poliisi ate biki kuba tumanye embeera gyetukola ki gyetuyisa mu nze nga Zaake nze ebyange mbikola underground nensobola okulaba nga abavubuka mbakubiriza nga beesimbawo ku bifo eby'enjawulo mu bululu bw'abavubuka kuba butandika nga 8 wagenda okuba okwewandiisa era nga nsaba abavubuka bagende mu maaso okulaba nga beesimbawo ku bifo eby'enjawulo biri 9 ku buli kyalo era nga njagala okulaba nga basente bab'enjawulo bavayo nga bavubuka ne ba vice ne ba secretaries ebifo biri 9 osobola okuba nga mubitwala ate era ebifo ebigendagenda mu maaso kugenda ku Miruka kugenda ku Magombolola paka ku district era nyenyini bajja okuvamu okulonda aba youth MPs mbakubiriza mugende mu maaso n'ekyo nga mukikola naye ate era nga mutekinga precautions eza coronavirus sobola okulaba nga twewala obulwadde obwo wadde bugenda mu maaso so sobola okulaba nti ffe tetuzikiza nga tugenda mu maaso okukola ekyo tulina okukola kubanga tulina kubeera abakulembeze ba leero si ab'enkya mwebale nnyo mwebalikekera Just one quick one. So our investigations have revealed that video that we're going to share with you. Our investigations have so far revealed that the LDU officer who shot and killed Dan Jaile is called Kapoza Faizo, also known as Kadogo. Kapoza Faizo, also known as Kadogo. Okunoonyereza twakakola nga tupopawa kulaga nti owa LDU yakuba Dan Jaile amasasi n'amutta bamuyita Kapoza Faizo gwe batera okuyita Kadogo. Kapoza Faizo erinnya batera okuyita Kadogo. Honorable Basalirwa, can you respond to the legal issue and so on? Thank you very much, Joel. Maybe before I respond to the question that was addressed to me, let me clarify on 3 issues. One, on the issue of coronavirus and consultation. We will continue to consult in accordance with the guidelines issued by both the World Health Organization and the Ministry of Health officials. So I think this must come out very clear that the consultations will not stop per se, but the guidelines that will have been established are the very same guidelines under which we shall consult.
just to emphasize Joel's point, that we are law-abiding people. Number two, on the issue of compensation, whether we'll be in position to compensate the families. Colleagues, under our constitution, the duty to protect Ugandans, their lives and property, lies squarely with government. That duty cannot be ceded to an individual or a political organization. Therefore, whenever somebody is murdered in unclear circumstances, the first point of reference is government. If a person is shot, monopoly of guns, monopoly of violence is an exclusive preserve of government. So the first question should always be asked to government. It is really unfair to ask citizens like me, like Joel, like Lewis, like Bobby Wine, to compensate families or support families whose dear ones have been killed by government. It's unfair. And I know there is that narrative. You hear people out there saying, Mwemugenze babase, Bobby Wine abakoledeshi. But they are not asking those who have killed them. So I think we really need to be very honest and fair to ourselves. We can offer some support, but even the support is not limited to us. Omuntu kuchale wamwe bwafa tufuna amabugu netuwagira family. That responsibility is mine, that responsibility is yours. But when it comes to the issue of compensation, let us be very clear, it is an exclusive preserve. Government must compensate people. In Bududa where there are landslides, is it government causing the landslides? No. But when it happens, government has a responsibility to help its people, because that is their responsibility. Number three is a question that was asked about, now that we have the evidence, what are we going to do? First of all, on the issue of the late Yasin Kauma, there is a case in court that was filed by Honorable, not Honorable, but Senior Counsel, Ladislas Wakafusi. So there is a case. In Wujiri, Asumani Wajiri, who was shot during my campaigns, we filed a case. Now, you are making reference to the issue of damage unit. We have received the evidence, okay? We are going to review that evidence and take appropriate legal action. So that is the assurance we want to give. But that is for us as private citizens. I want you, colleagues in the media, to also help us in this endeavor. Go and ask Afande now how far they have gone with investigating people who killed Yasin Kauma. How far have they gone? Ask them how far they have gone in investigating people who shot Asumani Wajelu in Wujiri. You ask them. And what have they done so far? Asumani Wajelu, it is a year. Yasin Kauma, it is a year. How far have they gone with the investigations? Because there are two layers here. There is the private aspect which we can undertake, but there is also government aspect. Where these people, is it government position that Wanyendo was killed? Is it the position of government that Yasin Kauma was killed? Let us know. Let us understand, so that at the end of it all, we are aware. If officially government says, yes, we killed these people, then we know how to deal with it. Finally, on the issue of IPOD, my brother is asking Joel about IPOD. The issues being discussed in IPOD are the very same concerns that People Power and other actors have been raising. Misinterpretation, misapplication of the provisions of the Public Order Management Act. So, there was concern in the country that police is abusing that law for selfish motives. The interaction today between the Prime Minister and leaders of political parties represented in Parliament is about harmonizing our understanding on IPOD. And the outcome definitely will benefit even the People Power and these consultations, because the disruptions have not been limited to People Power. They run across. Political parties cannot meet, they cannot engage with the citizenry. So there was concern, and that is what is happening. That's the meeting which is going on as we speak now. I thank you.
what now? Lusoga. Coronavirus n'ensonga esooka. Okay. Kirwadde kino ekiriwo ekya coronavirus, akawuka ka coronavirus. Agenda kukosa okwebuuza ku bantu kwe tubaddeko oba nedda. Tugenda mu maaso nga twebuuza ku bantu nga tugoberera ebiragiro abakugu mu byobulamu bye banaaba bataddewo. Ekitongole ekyensi yonna ekikwata ku byobulamu, World Health Organization. Lwaki kino nkyesibako? Nkyesibako kuba bannaffe wano basobola okujjayo okuvaayo n'ebiragiro nga tebikwatagana na kitongole kya nsi yonna nga bagezaako okukikozesa okutukugira. So tujja kutunuulira ebiragiro by'ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu, tutunuulire n'ebiragiro ebinaaba biteereddwawo abakugu mu byobulamu wano mu Uganda. Ebyo byennyini kwe tujja okusinziira ogenda mu maaso n'okukola okwebuuza ku bantu mu nteekateeka gye tubadde nayo. Ekyokubiri, ekyokuliyiza abantu ababa battiddwa. Twagala kukakasa na kutegeeza ggwanga nti obuvunaanyizibwa bw'okuuma abantu n'ebintu byabwe buli mu gavumenti. Omuntu bw'akubibwa amasasi n'afa, gavumenti gye tubuuza oyo ani amusse, era gavumenti okozeewo ki okulaba nti abasse oyo yenna naye akolebwako ng'amateeka bwe galagira. Kiba kya bulyazaamaanyi obuvunaanyizibwa obw'okunoonyereza, obuvunaanyizibwa obw'okusomesa abamulekwa, obuvunaanyizibwa obw'okuyamba bannamwandu ne families okubuteeka ku bannabyabufuzi abatalina kakwate konna ku muntu. Obwo obuvunaanyizibwa si bwaffe, naye tulina obuvunaanyizibwa ng'abantu. Ng'era People Power bwese ekyogerako, Mwanyinaze Flavia kyayogedde bwe twakola ewabiiti. Naye obuvunaanyizibwa obusooka buli eri gavumenti. Gavumenti ye controlling emmundu, gavumenti ye controlling buli alina emmundu, gavumenti ye muwa license. Bw'abanga yagifuna mu bukyamu era buvunaanyizibwa bwa gavumenti okunyonyola oyo emmundu yagifuna atya. N'olwekyo bwewaawo tutwala obuvunaanyizibwa ne tubeerako obuyambi obutontono bwe tuba tuwadde families zino ez'enjawulo. Ekyo tukikola nga bannayuganda, tukikola ng'abantu abalumirirwa obulamu, naye ng'obuvunaanyizibwa obusinga bubeera eri gavumenti. Gwe njagala okusabira gavumenti eveeyo etunnyonnyola okuva bwe batta Yasin Kawuma Arua mwaka mulamba etuuseewo okunoonyereza ku baamutta, okuva bwe batta Asumani Walyembe mu kalulu k'Ebugiri etuuseewo mu kunoonyereza, Rita etuuseewo mu kunoonyereza. Baveeyo bategeeze eggwanga weetuuse. Bwe waba nga tewali kunoonyereza kwonna nga tebamanyi n'abaabatta, eggwanga tukitegeere. Naye ffe nga People Power obuvunaanyizibwa obwaffe nga bannayuganda tubukoze. Omusango ogukwatagana ku nsonga za Yasin Kawuma gwawaawa mu kkooti, ogukwata ku Asumani Walyembe Bugiri gwawaawa. Tufunye obujulizi obulala wano obwa Dandi Kyeyune eyattibwa e Nansana. Tugenda kubutunuulira nga balooya era tujja kugenda mu maaso n'okukola ekyamateeka kye gatulagira okukola ku kavidiyo ako akatulagiddwa olwaleero. N'abannayuganda abalala balina obujulizi obukwatagana ku nsonga ezino, tubasaba baveeyo babutuwe tulabe engeri ki gye tusobola okubukozesaamu mu nteekateeka eyo. Ensonga endala ya lukuŋŋaana oluliwo olwaleero wakati wa Ssaabaminisita wa Uganda n'ebibiina ebikiikirirwa mu Paalamenti. Ekigendererwa ky'olukuŋŋaana olwo kufuna kukkaanya mu ngeri ki etteeka erifuga enkuŋŋaana gye likolebwamu. Etteeka eryo poliisi erikozesezza bubi, yesalawo obukwakulizo obweteekawo. Leero oyinza okubeera n'olukuŋŋaana ne bakugamba jangu n'embwa, enkya ekyembwa ne bakivaako ne bagamba jangu ne toilet paper, kululi ne bateekawo obukwakulizo. Kati poliisi ye esalawo obukwakulizo obweyagala. Bwe kyatusukkako ne tugamba nti tuteekwa okubeera n'olukuŋŋaana batunnyonnyole. Poliisi ekomawa, naffe tukomawa. Tulina essuubi nti ebinaava mu lukuŋŋaana olwo bijja kutugasa ffenna, kuba ebibiina by'obufuzi nabyo obuzibu bwe biyitamu n'ebisinde nga People Power bwe biyitamu.
So tusuubira nti eyo ensonga ejja kugondoolwa mu nteekateeka eyo. Mwebale. Olulimi All right, thank you very much. Let me just hit on one thing very quickly. Honorable has talked about the fact that we shall follow whichever guidelines are made by World Health Organization, Ministry of Health, and so on. That's true. We are going to do that for our consultations. Whatever guidelines are set by WHO, Ministry of Health, and so on, because we are law-abiding. But those guidelines should be followed by everybody. You see, there is the question of applying the law selectively. Which are applying people power, you can't go out there and meet the people. Meantime, Mr. Museveni goes across the country using our taxpayer money. Parliament passed that supplementary budget of 32.28 billion shillings. So he not only can go around free, but he uses our money. And so we are saying the law should be applied selectively. Nti tujja kulinda era tugoberere amateeka World Health Organization, Ministry of Health, ne banateekawo ku bya coronavirus n'okwebuza ku bannayuganda ne tugamba nti ataaga amateeka buli omu gabeere nga gamukwatako. Twagala Uganda ey'abaana n'ebyana nti mwabikokowa temujja kukirizibwa kwebuza ku bannayuganda naye Mwami Museveni atalanga eggwanga nga yeebuza ku bannayuganda ate nga akozesa ssente zaffe. Twagala Uganda erimu abaana n'ebyana ng'amateeka ago twagala gakwate buli omu. Thank you very much. I'll probably sing the anthem as we wrap it up.